have the historic opportunity to gather patriots that are scattered all over Uganda. Enkolagana ya DP Sako n'ekibiina kya NRM kati ewezezza omwaka mulamba okuva lwe bateekako omukono ku ndagaano eyatontabaala nange siri kutabaala eyakulemberwamu pulezidenti wa DP Nobert Mao Sako ne ssentebe w'ekibiina kya NRM Yoweri Kaguta Museveni. Okusinziira ku amyuka pulezidenti w'ekibiina kino Fred Mukasambidde, bategese omukolo kula malungi kwe bagenda okujaguliza omwaka mulamba eggulu mu nkolagana yaabwe. Ewazaalibwa Oweekitiibwa Nobert Mao, pulezidenti w'ekibiina gulu era n'olwekyo omukambi eyerikulu. Kati bannakibiina kino abatakkiriziganya na nkola eno okubadde omubaka wa Paalamenti Dr. Michael Lulume Bayiga saako ne ssentebe wa DP mu Kampala Sharif Nambali balabudde bannakibiina ku mukolo guno. Mao ng'omuntu yagenda kwefunira kalimo era agenda kwebaza ennaku z'omwezi nga 22 olw'okumuwa omulimu kuba aludde nga takolangako. Bannakibiina temugezaako okulowooza nti Mao kyaleeta eggulu aleta lukungana lwa DP aze kuba wakabaga akobufumbo bwe yayingira mu ngo omuntu ne mwami Museveni. Endakane yakolwa abakulu mu DP Sako ne NRM bannakibiina kino bagamba nti yabwe nga bantu wabula si ya kibiina. Enteekateeka mwami Mao gye yakola si ya DP, enteekateeka eyo yiye ng'omuki ng'omuntu. Ekyokubiri mu ekibiina kya DP kibiina kitambula na mateeka. Mwami Mao ne Siranda be bakola endagaano ku lwabwe ng'abantu ku ebyo bye baayagala okufunamu era baabifuna. Be bakola endagaano ne mwami Museveni ne bagisaako omukono ne bagituuma endagaano ya DP. Bano bagamba nti okusinziira ku ssemateeka w'ekibiina kya DP Nobert Mao yava dda ku bwapulezidenti bw'ekibiina kino ng'akyewaŋŋamizzaako bw'ewaŋŋamya. Namujinga yatuviira dda yagenda dda. Kaakati essaawa zino ffe gwe tumanyi nga pulezidenti akuuma ekibiina kya Democratic Party ye Frederick Mukasambidde oli Mao akyeyita bw'ekisi. Kyasigala nga eyali omukulu waakyo agenze n'akuba ebirayiro okusavinga President Museveni n'okudefendinga gavumenti gy'abadde avuganya. Sharif Nambala agamba nti si baakutunula butunuzi ng'ekibiina ky'abajjajjaabwe kijolongebwa saako okugulwamu kabalagala nga kati bazzeeyo ku mirandira gyakyo okwongera okugobaganya abeegasse n'abanyigiriza abantu okukibajjako. Tukumaakuma bannaddippi mu bunyomero bw'eggwanga lyonna okulaba nga basituka betabe mu kuzimba obukulembeze bwa DP okuva ku buli kyalo okutuuka waggulu kubanga ekizibu ekisinga obukulu kyatuviiridde. Kati essaawa zino musituke, omusajja tabala bigwo byagudde, abala bigwo byakoze eki byasituse. Lume Bayiga agamba nti bakoze buli kimu omulina okuddukira mu mbuga z'amateeka naye nga tebannafunayo kyanjawulo. Bali twateekayo omusango mwaka mulamba kooti tetambulangako wadde kayinki okututegeeza ddi lwe bateeseteese omusango ogwokuwulirwa era abamu nga bawanuuza nti Mao olw'okubeera nti ye Minister wa Justice and Constitutional Affairs yensonga lwaki yafutyanka omusango guno okutambula. Ono agamba nti ekisigalidde ye kkooti okusalawo nti be bantu abatuufu abalina okutambuza ekibiina kino saako n'akawunta zaakyo. Kaweefube ow'okumobilizinga enkiiko ezisalirawo Democratic Party nga ate bali bakyawaŋŋamye ne signature pages zaffe nga bwe bakyasayiningira ensimbi ez'okuddukanya ekibiina we bakyali akatuubagiro kye kyakutwala mu kkooti. Mulekeraawo okwekomoma muve mu kukaaba ffe ekibiina kyaffe kikyaliwo era tekigenda kuvaawo.